regardez le nombre. Soka wajamu wa mkuu. Soka wajamu wa mkuu. Wait. Leka. Ati ya yetu ze. Sebo.
Nkutegedde bulungi nnyo. Onse mbigere byange kyamaani nga yego. Sijja byesaamu. Maama wamugwa olutuuse. Njagala nawe nsigire ekifaananyi, njagala kutegeera. Kyamaani n'owooba gwe. Tasenya, mwenge, tanaaba, zo okatolo mukono mbambujjawo. Obagazi mbambujjawo ddala kyamaani. Kyembuuza. Ennaku bisatu mu nkaaga nga mundu temuli kukomba kulindaaga. Kyamaani n'owoobeera gwe. Omutosenya, onywa omwenge, tonaaba, katadanza mundu nayange nagijjawo. Kyamaani naye oteeke mu bigere byange okirabe. Ekituufu tonaaba. Kyamaani kwe sinaaba. N'okusenya tusenya. Okusenya kyamaani eddagala nteekako ku kasenya. Nange nzuuka ku makya nga ndeeba ku mmeeza. Oba osenyezza. Nange ne kyamaani neerabira. Kati tukola. Olaba kyamaani n'okunaaba. Gye nkolera ntuuya ne zimba mmanyi naaba. Ogwo guba mwenge. Kyamaani. Oba okwana muntu ng'oyo. Ate omwenge gwakufuukira. Omwenge. Buli kaseera okomawo okyuma owunya. N'ogatta obutasenya obutanaaba n'okunywa omwenge ne gujabagira. Ona appetite n'efa. Nekambuuze. Singa tuba tukutte bulungi ensonga eno. Okunaaba ensonga n'ekolwako n'okusenya n'okukendeeza ku mwenge. Erindaza n'olimuwa. Kyamaani sikiinaako buzibu. Ogwo musango tugenda yingira mu byafaayo. Tokiinaako buzibu. Okuti tulina nsonga lwaki tukuyingiza mu kitabo ky'ebyafaayo. Bwekola bwo. Tugenda onaabe nga ndaba osenye nga ndaba kuba kati totamidde. Weewaawo si mwenge gwe gukuleese eno. Onakwanga erindaazi. Si weewaawo. Kyamaani naye kino kyongerereko ddala. Kuba nnyinza okunaako olwaleero lwokka. Nakakati ndowooza okitegedde. Buli lw'onaaba n'osenya lindaazi. Buli lw'onaaba n'osenya lindaazi. Si wekiri? Kyamaani era yeewa. Tugende tugende. Kati bwenna anaaba n'agamba mbu mulwadde era. Kooti njigadde ate nga mulwadde mulwadde kyalwalira myaka esatu wamma tambula. Suka gwe! Ogende bakuwa erindaazi. Yangu ogende ofuna erindaazi. Omuguwa gule kee! Nika kati bwa bano nfuga baki? Naye nonja bafuga. Zembabuli. Nkyabafuga. Kamwewa amandaazi.